nyinyini Chief Justice gyatuulamu kkooti ensukulu bw'ogitunuulira erina emisango 14 egyawano egiri mu kkooti eyo naye omwaka mulamba baawuliriza akaana mu esatu ate abantu tebamanyi kiki basinziira ku ky'okusalawo gino omusango guwulirwe mangu guno gugira guyinzeko ogwa Stella Nyanzi baaguwulidde ku sipiidi etabangawo era omuntu ayinza okuza ntibeera na misango giri mu kkooti eyo gino emikadde gyonna gikyaliyo naye ogwa Stella Nyanzi olwokuba nti yanyiiza Museveni ogwo baagwamuyizza n'osanga omulala nga bamuvunaana musango gwa kutta muntu nga bamuwadde ebbeeyi bamuwadde akaluka kkooti afumi aliwe mujjukira airtaken aliweru awoze abaweru mukyalawe naye ati Stella Nyanzi eyanyiiza Museveni yebamuga ntojja kufuluma luzira kakati ebyo ekitongole kiramuzi tulowooza ffe nga FDC amaanyi baali gamalidde ku ebyo okusinga okukozesa akacupa akatali mu mazzi ne baagala ensi yonna yonayo nebasaasire nti bali mu mbeera nzibu bagenda kuyoba poliisi ne military beetoloole kkooti kubanga akacupa kakanyugiddwa eri omulamuzi Chief Justice katandika ne mu kkooti mwatuula yalikiriza balooya abeetengeredde nga si bakozi be ne banoonyereza emivuyo egiri mu kkooti n'obuli bw'enguzi ate kkooti esookerwako eya Buganda Road eyongezayo